Mugitambule mu makubo amatuufu. Bakasitoma baffe tubaagala, naye babikole mu mirembe. So n'ekirala, ekintu kye bayita amateeka, bannanga, amateeka weegali, copyright law eri. Si kirungi muntu kusalaasala mu firimu nga togirinaako olukusa. Olwedde abafunye olukusa weebali era bakola emirimu gyabwe bulungi, tebalina buzibu bwonna. So kati mmwe abaliwo abagamba nti no bagenda kulwanagana naffe, ffe tulwanira mu tteeka ng'etteeka we litugamba. Naye kakati gwe n'obeera awo nti copyright law teriiwe, kakati ffe katubateeke mu kooti, abalamuzi be bagenda otusalira. Sooka omubuuzi asala firimu zaffe nti ye ne bukya ku makya nasanga edduuka baali oba abantu ne bajja ku dduuka ne bakwatamu ebibye nga bwe batwala bwe bagenda, ye kimusanyusa? Bamuwadde ssente. Kubanga kyakola nebyagala abitwale. Ye bwe ŋŋendawo nenkwata nenonda nenonda neŋŋenda, kimusanyusa? So tujja. Okay, muyinza kyogera ki okubeera nti olunaku olwo tubasanze wano ku poliisi? Ah, nze kyenyinza okwogera ku ekyo kiri kimu. Buli muntu yenna yenna atunda firimu, kano kino kitwale nga kirowoozo nti emirimu gyokola toginako bwannannyini. Funa olukusa ku firimu ezo oba otunda. Abantu bano bateekamu sente nyingi mu firimu ezo, bateekamu firimu nyingi, bateekamu sente nyingi okukwata, bateekamu sente nyingi mu bazannyi n'okutuuka awo gwe wogisanze ogyoka ogibbi, sente ziba mpitirivu. So n'olwekyo nze wendi nga staff wa New Lords Corner, nja kufeffetta buli omu gy'anaaba ali. Omuntu abba kasimu ne bamusiba. Ne bamusiba. Naye ozanyira ku firimu ya miliyoni 10 Erimu 20. Obukadde bwa ssente. Erimu obukadde bwa ssente. So Nja kufaafagana naye. Tujja buli wamu, tugenda kujjawo. Tuli mu Sezibwa region, tugenda.